Onakula gulo tuli ku Uganda Lifestyle muli mutya jemsinzira. Darina Hotel Kawanda bali bulungi hotel yafe je tusingo kuyagaliramu. Onakula gulo story ya fulume ku muganda Bobi Wine. Ngomuita Irene Kayemba. Labiga amandi Irene Kayemba na nkolagana ne Joel Isabirie. Irene Kayemba avudde na nyonyola ku nsonga zino. Na tugamba nti ye ne Joel ye tamayi ekisoka tamanyi Joel Isabirie. Erinnya alimanyi n'omuntu amanyi ne they have never met anywhere. Kiringa be nabanga nkumanyi nti gwe Miss Independent obeere eyo naye nga simanyi nnyo birala bikwatako si kusisinkaganangako. Okitegeera oba gwe nzaali ya Ali naye nga si kumiitingako. Kyeyabadde alifaaringako. N'agamba nti Joel Isabirie amanyi nga media work amaze emyaka mu media house nga azikwasaganya. Naye they have never met anywhere. Taina kyammanyiiko, taina nkolagana ye, you know. N'agamba nti yenga Irene Kayemba, mukyala mufumbo, aina abaana. Erinnya Kayemba litegeeza linnya lya musajja. Baawe bamuyita Abdulaziz Kayemba. N'agamba nti nuna byemwogerako byanjwanjwa, tabimanyi, si bituufu. Kati yandibanga munne kulika yeesibako munne. Oba gy'olwo yeesibako Irene Kayemba. Bwe bityo, you never know. So, this is the case. Mukyala abivuddeyo, n'akuwa disclaimer ku nsonga zino. Na atu gama nti, sibitufu. Joel omanyi ngani, ina nkwa atagana china ye. Joel simumanyi, simulabangako physically, simutwalirangako budde wadde even a second to know who Joel is. Maybe you can give me more explanation who Oba yani kuanga gogeza ukuja. Maybe ngo gomanyi kuna enze personalisi mumanyi. Baga ambancho ine wata gana nyo eri kroza yena gwenaye. Tewali ngo wata gana mkwano. Iso kila dala. Ndi mchala mfumbo. Atali mfumbo just mfumbo. Mchala alina abana. So I'm a mother. So, sirina nkwatagana nayo nayonna wadde n'akamu. Kituufu oli mufumbo. Akwesibako, ayagala amanyikibwe, kiki ennyo. Obuzizza ebintu bibiri. Akwesibako, ayagala amanyikibwe. Number one, ky'obuzizza, akwesibako. Echo nyizo mutasobola kiddamu kubanga simumanyi. Kwe gamba kwe ngamba nti anesibako atenga simumanyi. Then simumanyi. Then oyagala obuzize ekyokubiri kibadde ki? Ayagala amanyikibwe. Amanyikibwe. Ekiro ekibuuzo ndoza kyalize wuwe. Yes. Anoonya news. Era kyalize wuwe. Ze bampita mukyala Irene Kayemba. Kayemba lya mwani. It's true. So, chitegeza ni mchala mfumbo mkwano, I can't mess up my marriage. Mumutu yena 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 yena. Actually, the truth is, osose kumbuza na yomu manyi. Si mumanyi, si jaku gambache mchona chona chona. So, whatever story has come up, I don't know why it has come up. They have reasons as to why they have created such a story. So, they may be... It would have been in a better position nti bone bakubuulira abajuwandisa story eyo lwaki bajuwandisa bwe batyo. Bwe binaba nga si bituufu nga bwe watugambye kuba bivudde mukama wako, it is okay. Kubanga wakyeyogeredde n'ogamba nti si bituufu n'omwegaana. So kyekyo abadde abibungeesa mwenna nti Isabirie ayina byakwasaganya ku Irene Kayemba si bituufu. Irene Kayemba mukyala mufumbo, mukodomi wa Bobi Wine bamuyita Abdulaziz Kayemba. Kyekyo Uganda Lifestyle kwe tuli. Edgar Cliff salabeera okukamera kubanga akikwasaganya. Olinayo kayimba akapya nyabo? Nina akayimba bakayita Waddawa. Waddawa engamba nkunoonya buli kiseera. Ke kayimba kanga akapya. Okayimbira omwami? Aha. Oba byayita? Sikayimbira mwami. Music is a feeling. So, if you feel about something, osobolo chiyimbako. Atira music ebera
one way of communicating. Mm. So nyizo kubanga nze nchiimbye nenga bali buli dolo yimbolo lusobolo bakolera communicating ku kumuntu ena go yali agadde okumuweereza. So basically kyekyo mukwano. Waliwo waddawa nyina kankinemu kati nga abawagizi boba obaagaliza ki abawagizi bange yonna gye muli mikwano gyange byonna byemuwulidde si bituufu tebisobola na kubaawo era mbasaba bagamba nti nafulumiza akayimba kapya bakayita waddawa so basically kyekyo mukwano.